wherever you go. Change the world. Wherever you go. Tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga otwegasseeko ku TV Africa oli mu program Perception olinange Grand Abbott da West Zulu nga tusinzidde makindye mu kizungu okubanga tukutuusaako programu eno yonna gy'osinzidde nga tuwunzika sabbiiti yaffe abamu gye mugamba nti muyingidde weekend naye Perception eba tesobola kweyongerako okusukka lunaku luno olwanagawonye era nga mwenna emirimu gye mutuusaako tubebaza okubanga muli bantu bakozi nga temwesuuliddeyo gwa naggamba kwagala bya mu ngalo. Sabbiiti eno tutambudde nnyo ku bintu ebikwasaganya environment, health, space, astrophysics wadde sinayingira mu astrophysics waggulu nnyo ddala naye sofa we tutuuseeko tulabawo era nga twekennenyeza emabega ebibiina nga ebimu ku kiyitibwa ekya Voluntary Human Extinction Movement ne tuvaayo ne tulaba abayita full broad spectrum nga tusomye ekiwandiiko ekiyitibwa Directive 4 ekyawa abasajja bano okuva mu White House okuba nga bateeka nuclear weapons mu space okukola kye bayita 4-dimension power omuli air, sea, land ewamu ne space nti oba omaze okufuna the full spectrum yonna dimension oba omaze okugyefuga, that is complete control. Etwekenneenya impact zebisobola okuteekawo ku bulamu bw'ensi nenkutegeeza nti tubaayo n'amayinja mu bbanga okuva ku asteroid belt ge bayita meteors oba meteorites oba meteors agasobola okujja ne gakola impact ne zino warheads ze baagala oteeka mu bbanga then ne zireeta kye tuyita radiation catastrophe. Era abadde ng'agoberera nange ewamu kuva ku programu nagamba yaba abongo bokka abalowooleza wansi, please try to adjust obwongo bwammwe nga mulya ensujju n'okulya ebyennyanja and then drink every day in the morning amazzi to let your mind, the hypothalamus and the thymus gland to flow. Then ojja kugezaako to stretch your elastic from ignorance to some kind of sense. Okay? So nga tuweyongera ogenda mu maaso njagala tubeeko ekiwandiiko ekimu kye tugenda oyitamu nayogerako ku nsonga zino edda mu 2016 naye kyendowooza abantu abamu bazeerabira dda nga bwe twalabye ku nsonga ezasomeddwa jjo. Twasomye Codex Alimentarius ne tulaba twazise farm wars abasajja ne batuula mu commission eyo eyalimu banarcissists company nga IG Farben nezivaayo kubanga zikola commission ebanninga vitamins, organic foods n'ebirala on the planet ne babeera nga balondawo okukola vault ne bagiteeka mu Norway eyitibwa Slavbard Doomsday Seed Vault mwe bateeka ensigo zaffe zonna entuufu kwe kutandika exporting oba n'okutukaka okufuna ze bayita GMOs ensigo ze bakozeeko cell invasion era nga nakutegeezaako emabegaawo kiki kye zikola zinywa amazzi mangi mu ttaka ate nga tezikuwa kiriisa then vaporization rate we yeeyongera olwa weather modifications ne cloud seeding ewamu ne kye tuyita chemtrails badivertinga this flow of clouds nezigenda mu northern hemisphere kivulabo ne bafuna amataba we remain in a dry area ng'ensigo zitunyunyunta zeetaaga ofuuyira, so it is a form of desertification wano ku nsi yaffe. Naye abalabira okumpi abalina obwongo quarter inch, I don't think they understand, because twalabye weya enteekateeka zino gye zaatula mu kibuga ekiyitibwa Rome. I have the authority to define for myself. Nagamba Rome is a pedophile, homosexual, gay mafia government. If you have a pedophile,
homosexual, gay, mafia, state and government. There's nothing good, healthy, chibasobola okubanga ba establishing for the welfare of other folks. They are pedophile, labe misange gisinga, those ones who sodomize young boys, ababuyite mabega. They are from Rome. And Rome, you know, Vatican is part of Rome, though it's a different country. Naye, ababerayo, those 812 cardinals, ababera mu Vatican, insisting of tinekte yazana munya, by dual citizenship. Italy, whereby the capital is Rome, and again Vatican. So it means they were citizens of Rome. So this pedophile, when I say pedophile, abakwasi b'obwana obuto obulenzi ne babusodomizinga, homosexual, abali b'ebisiyaga, gay, nabo ne bekkirizibwa basiyagibwe, mafia, state, you know where the mafioso originated, it's in Italy. So, and you know what the bank of Vatican, chekola mu kulondalinga drug money, those thieves and goons. So, in all of these things, abantu bano batuddenga, and the good thing I want to tell you, they are all Christians. Oh, that's why I hate being a Christian. Beginning from Adolf Hitler, they are all Christians. Mussolini. So, maybe even Attila the Hun could might, but no, not too much of that. Anyway, so anyway, one of them is George Bush, and then Hillary Clinton, that devil woman. So what happens is, waliwo endagaano ezaatuulibwamu ne zibeera nga ziteesebwa engeri y'okubanga kale tukwasaganya embeera y'okubanga obudde ne omukka gwe tufulumya gubeera contained okugyawo pollution ennyingi ennyo. Endagaano ezo zaakolebwa mwaka gwa 1992 nga bagiyita UNFCCC nga kitegeeza United Nations Framework Convention on Climate Change. Tubadde nga tulaba wano emabega ze bayita COP21, COP22 ne COP23. Kyenabagambye kati ababadde nga tafollowing oba osigadde. Naye si gwe watulese wekka. We are here for the greatest good of black people. Komiti eno ya statinga nga parties oba amawanga ag'enjawulo galina okureducinga ku kye tuyita greenhouse gases oba emissions eza carbon monoxide, carbon dioxide, nga bayita mu kye bayita SC, which is a scientific consensus. Nga bayina part 1 ekwasaganya ku kye tuyita global warming. Nagamba twogera ku global warming, tomanyi kye bayita global dimming. Nagamba okole homework, uganda do your homework. Olemenga tumenya wano buli kaseera ekyo kyayogedde atulese, ekyatulese. So, ne babeeranga mu part 2 baba ne boogera ku kye tuyita human made carbon dioxide emissions. Ezimu mwekyo mwe bateekera okussa okwammwe. Wano Bill Gates waleetera eri formula nti okureducinga global warming tuba ne kye tuyita carbon dioxide emitted. Okay, yasooka what? Population, enamba y'abantu. Then n'alyokazaako efficiency, abantu abo balina mugaso ki? N'alyoka ateekawo carbon dioxide gwe bateeka mu bbanga n'amaanyi ge bakozesa nga kiraga muli bantu bangi. Kati omuntu abangi ayinamba omugaso ki mu nsi, kiki kyazimbyeyo ekigenda okuyamba generation ejja, ne bagenda okwesanga nga omuddugavu batini nnyo nti mu ababirina in these days. Kati ne besanga nga mussa omukka too much, muzaala bangi muteeka carbon dioxide mungi mu bbanga, kyokka mwe mukyasinza okulya n'osanga mukulu kawulu nga yeetikka ensawo z'obumonde wali eri mu wino buli nsawo ajetikira $5. Kitegeeza emmere gyagenda okulya egenda kulimibwa awantu wagazi ey'olunaku olumu. Kati alya emmere erimibwa ewangi nti ne baba nga balimye bingi nnyo, ne baba nga ettaka balyonoonye. Then ate nassa omukka mungi, buli bwe bamuteekako ensawo eyo ezitowa assa omukka mungi nnyo, naye ng'ate ayingiza $5 mbwe bitalina mugaso ku nsi. Kati the only thing was to check your population to find a way of eliminating abantu ng'abo. We nagambira bwe badeveloping a system ey'okuyita useless eater. Ne bagamba the best way to counter attack
global warming is to eradicate and eliminate all the useless eaters. Can you imagine? Then in the muvaayo ne mulaba UN yezze ne musinika amannyo. You don't know all these things. So mukugezaako to reduce embeera zino ez'obudde, they had to go into an agreement eyawandiikibwa nga applyinga ku ze bayita 6 greenhouse gases ze balistinga, ng'esooka mwe muli carbon dioxide, oyo naffe ffenna tumussa ndu yasinga obuzibu. We breathe it out as an excrete. Then you take it in soda. Antumwe, you are ashamed. Then ne mubaamu ayitibwa methane. Methane is CH4. Okay? But wawandikibwa ne mubaamu ayitibwa nitrous oxide, which is N2O. Ne baddamu ne bateekamu ayitibwa hydrofluorocarbons. Hydrofluorocarbons ziri burnt ne baziteeka mu fridge zammwe. Mwabanywa ebintu by'omu fridge. There is hydrofluorocarbons. Very terrible ku bulamu bw'omuntu. Naye abagagga nabagamba joche nabagambye, you eat to die, you buy death when you get money. Yeisa kizungu. At the end of that day mugenda funa pneumonia. Hydrofluorocarbons zino zigenda kubaleetera okussa obuzibu. Kyolaba mubano breathing problem musse ekikkowe ekyamaanyi ennyo, kubanga ezandibadde capillaries zo oba ezandibadde alveoli mu mawuggwe teziri responding ne diaphragm yo bw'obanga ossa. So those are problems. Okay, so tulina ezitibwa perfluorocarbons, of which zino zitera okuva mu suutu, ekikka ekyo ekiva mu gamotoka emabega n'ewalala, ewamu n'ayitibwa sulfur hexafluoride awandikibwa SF6. Those ones ne baziwandikira ekiwandiiko ekisinga okwewunyisa mu ezo zonna, ndoza tulina ezitibwa perfluorocarbons eziva mu bika eby'emmotoka enkadde, ndoza ne carbon dioxide. Tetulina fridge nyingi nnyo nga bazungu, naye ne carbon dioxide kati endala ennya. We are not supposed to be part of this. So bafulumya document evaayo nebeerwa nga enoteekebwa mu nkola, nga document eyo je topic y'olwaleero bagita the Kyoto Protocols. Mu kiwandiiko ekyo amawanga galina okurespondinga. Under this kiwandiiko ekya Kyoto Protocols, mu mateeka gaakyo balina embeera ze baleetamu ezimu mu mawanga agalooza ga nabbadda, sinagwadda nabbadda. If it wasn't for slavery, there wouldn't be Europe, there wouldn't be United States of America. Nothing. Okay, it was slavery, paralyzing all frameworks zaffe, plunder, depopulation, and dehumanization of the highest order. You find abantu mu Europe nga balina enju zaabwe bamaze ozifanishinga with mahogany, nosanga nga bazifanishinze with ebony. Ebony amala 250 years okukula omuti ogwo. They don't grow in Europe, they are in Africa. N'ennyumba z'abagagga zonna, the ones called the villas oba castles, ezo zonna baze zonna osanga baziyoyose munda. Manyi okutunulira enju nga ya bisenge oba mwavu eri alina kuba wood nga yakabalinze ku bisenge, kati mahogany ne. Those are not their trees. Ziva wano but zosanga mu mbiri zaabwe. You go to those gay palaces in Vatican, go to those gay palaces, or Resibian palaces of Her Majesty Elizabeth, slip of the tongue, Elizabeth of England. You see what is happening in St. Peter's. Go to all those dukes, olabe, zebakozesa. So in this mwaga mawanga ga nabbadda, they chose a system. Evaayo negamba omanyi kijja kubanga bwe kiti. Waliwo kye bayita greenhouse date oba ekiyitibwa carbon date, nti bamejalinga individual sekinoomu omu yekka ne bamu incorporatinga oba business omuntu corporation oba business oba ekkolero oba government ewamu newalala nekye tuyita geographical community, abantu mu bifo bye beetaaga, nga bagamba mu kifo bwe kiti tukkiriza omukka bwe gutyo kubanga gwe gufuluma kye bayita greenhouse footprint. Okay,
kati nga kicontributinga ku greenhouse gas nti mweyongera omukka omungi mu kifo kyammwe ne muleeta global warming ne climate change ne batandika obala nti area bweti bwe beefulumya carbon dioxide ayenkana tani bweziti muyina okubanga mumusasulira. You have to pay koyo carbon dioxide gwe mufulumya bwe gaba amakolero namwe abantu okussa kitegeeza government ebeetekako omusolo ogweyongera kumu for your breathing okitegeera olw'okussa kwammwe then netakomaawo nebala n'amakolero ge muyina mu bitundu byammwe. Kati we bamanya kubanga in this system abayikibiina ekiyitibwa ekya Friends of Earth ne bagamba nti buli tani egenda mu maaso mu bbanga eya carbon gases zino olina ogisasulira buli tani egenda mu bbanga ogisasulira million namba ya $3 3,600 bwe Uganda, of which wekituuka wane waffe teri abasobola zisasulira. Kati nga kyetaaga nti buli mukka gw'ofulumiza gwe mufulumya buli kitundu kirina okusasula accordingly. What did these people do? Then babaawo ne kye bayita carbon credit. Carbon credit ye trade it's called a generic term of any tradable certificate oba permit ekuwa okukkiriza okufulumya tani emu eya carbon nga yenkanankana n'omukka ogwo gw'ofulumiza n'osasula ensimbi ezo. Carbon credit buli mukka gw'ofulumiza osasula ensimbi ezigwenkana. Kati okusinziira ku bantu bano engeri y'okuba ng'ogusasula you have to have kyetulina greenhouse gas absorbers nga bye tuyita ebibira ebirina okuba nga bina hydrological cycle entuufu ennyo oba patani y'emigga n'amazzi ebirungi ennyo nga ebintu nga ebikajjo majaani miti ejaffe gino girinakyo si bino bipine this garbage asimbibwa abagagga to destroy the ensi. Nagambye bebakyasinga okuba very stupid and they don't even deserve to open their beaks nti bagagga. They are rich in the pockets but poor in the mind, very ignorant and totally devoid of society. So sirimu kwenywako kaliro nti I have bias on them. I have bias for their stupidity only, not their money. Money is just papers. You can urinate on it, sneeze in it. The real wealth is gold. Now in gold I can call them wealthy. Ngaba Mansa Musa, because he who has the gold makes the laws, not the one who has the papers. So nebagenda mu kyetuyita carbon investive approaches. Bwotunulira eggwanga nga Uganda nga lirina ekibira ky'amabira, kampuni efulumya katugambe kampuni nga ki? Okay, kampuni efulumya ekikka ekyawaggulu katugambe tuweeyo kampuni ki? Mumanyiyo kampuni ki? Which processing companies mumanyi? Okay, katugambe kampuni emu ekola katugambe ng'emmotoka, let's say Ford. Ford waba afulumya tani olunaku tani 40, kitegeeza Ford alina okusasula $40 million per day. N'atakoma ku ezo abakozi balina abakola mu kampani ye nti waba n'abakozi 1,000 nabo balina okubabala mukka ki gwe bassa. In fact nagamba bw'ogenda ku White House bapima omukka. White House tomala gamala gajjayo bamanya bagundi bagenze bagundi ne kubanga batya nti empewo esobola okuba mu radiation ne bagamba president afulumyemu n'abalimu eri abakola eri ne batoolako kati ogugumala oguli so ebintu by'okubalansingira abantu eby'omukka ebyo eby'ekidongo. So kati nabo bo ino basasulira. So what Ford does, ajja mu Uganda n'amanya mulina budongo forest, najja n'asasula the corrupt state of Uganda, very firm, proven, very corrupt, a state of thieves. Najja n'agisasula nga bayita eyo mu bitongole eby'ekisiru bye bayita NEMA, National Forest Association. Bukyanga National Forest Association yejja ebibira byayeyongera okukendeera mu kifo kye byandibadde byeyongera obungi. Bukyanga NEMA ejja gwe basinzo zimba mu ntobazi ga kampuni g'aba China abajindi
nga bwe tikyali wali nga tebannajja. So baformulating all these organizations ne bajja ne basasula kye tuyita carbon credit and debt. Naddayo mu kampuni mu ggwanga lye erya United States of America, oba they can go back to the pedophile homosexual gay mafia state of Rome ne babagamba bannaye kampuni yaffe esekiwalinze ekibira mu ggwanga erya Uganda. Kati ffe wano ne tukibawa mu 40 years tukibalizinga. Kasita bali bakiraba nti 40 years ne bekenenya nti ekibira we kiri tewaliwo factory yonna y'Abafirika oba y'Abannayuganda egenda kusindikamu kakubeera nga gubeera absorbed ne biri ebikoola. Bamugambirawo kati gwe fulumya omukago nga ogwetaaga kuba you have a secure base in Africa eraga nti yewali amakolero oba yewali ekibira ekigenda okuabsorbinga those greenhouse gases. Kati golowooza banaakukkiriza ozimba amakolero ng'ebibira babyezza dda ku makolero gaabwe nga gabifunamu gafulumya omukka mungi nga tebabirina eri ewaabwe kuba n'emiti gyabwe tegisobola. Surface areas zaajo omanyi ekikola gye kikoma okuva ne surface area ntini kiba tekisobola kuta amazzi genda mu bbanga, kiba tekisobola na absorbinga greenhouse gases kubanga otutunulira surface area y'ekikola webisika omukka guli gujja ne guyingira mu zituyitibwa stacks. Stacks ezo zibeera mu paati y'ekikola gye nagamba gye bayita the thylakoid membrane ne zibeera nga ziri absorbed ne zibikubamu that carbon n'aba nga akomawo n'afuuka what we call carbon 12. Okay, bwe twalaba carbon 12 yasinga okuba most abundant mu bantu alina 6 protons, 6 neutrons and 6 electrons. Nakola number 666 oba 666 the number of man. Carbon nabeera nga addayo mu ttaka then nabeera nga ali traceable okuddamu okuba nga ali incorporated nezayintitiddwa nga zi microhiza nitrogen fixing bacteria n'endala zonna zi rhizobus zonna wansi ne zibeera nga zimuabsorbinga ne zimukolamu ate ekiriisa ekirala, which is not possible to their cursed hell, so-called Europe and the Northern Hemisphere. So that contamination has come here. Muwulira environment. These people have sold you. Abantu abasingira ddala to come into these things ate ne babivaamu. It is that state that is a warmonger state. In fact, let's have that document, Mr. Producer, then we see the US versus the environment, oil and pollution of Choto. That is it in there now. Writings okuveri mube mulugumya ku nsonga y'okubanga US doesn't apply. I think they are the greatest polluters. Kubanga bo kye bakola, what happened with the US, bakwata company nga Apple ne bakwata company ezisinga zonna ne bazisitula ne bazitwala mu China. Let's first read that document as I will come and explain. US drawings worldwide criticism gano kwa adoptinga the greatest international agreement eyo reducing greenhouse gases, the Kyoto Protocol ekyakirizibwa kumpi buli ggwanga lyonna. Ne bagamba this is despite the fact the US is by a massive margin the world's biggest polluter. Bebasinga okupollutinga and very disproportionately so. Bebasingo polluting ate bagala to abide by the document. Nibagamba in the times ekiwandiiko kino President Bush yavangayo n'ategeeza nti he will not adopt such protocols if they harm American economy. Kubanga bwe baba basasulira omukka ogwo economy yaabwe njejaba ejjagwa kubanga balina okusasulira omukka mungi nnyo. So that's why he said he can't adopt such a document. N'agamba commercialism and greed overcome all common sense and thoughts for the welfare of future generations. Nagamba this failure causes hatred not only of the Bush administration but of American commercialism in general. Okay? So, as you take away, first hold on and take away the document as I might explain there. Some of it. Botunulira ekiwandiiko kino America egamba tetujja kiteekamu kuviira ddala ku Bush administration nti lwaki kubanga buli baba be balina amakampuni agasinga okuproducinga agakola ebintu ebingi baba bagenda kubanga basasula ssente nyingi kuba balina amakampuni mangi nnyo agakola there is too much manufacturing be basinga okubaninga oil mu bbanga mu nkola enkadde ku mafuta ge babba
You go and see what happens in Nevada. Gendo labe what is happening in California. Bebaina n'ekibuga ekisinga kumpi okozesa amazzi mu nsi, Las Vegas. So kati abantu bano okugaana okuteeka endagaano bwetyo ne basalawo bajje bobezza ebibira byaffe eno. Kati ekitegeeza gwe bw'ogamba kantandike ekkolere ewaffe bajja kugamba it's not on standard. Kyova olaba nagamba they wasted their countries long time ago. Kuba bwe bayingira in the industrial revolution in the 1700s tewaliwo magezi mangi nnyo. They had suppressed many inventors, black inventors, kubanga ne system producing a carbon dioxide was devised by black people. Go and look at the list of black inventors. Nabasomesa dawano, you know all that. So, kati bayo no nada, they already polluted their areas. Ene wafe nga tetu polluting nganga. So that singa tutandika industrialization, tuyina mechanisms eziri better ezisobola okubanga zi absorbing greenhouse gases zino okusukulumira ddala kubanga ffe tukyalina amazzi agali fresh ate tulina emiti egikyali ku giri egyalagirwa okujjako mu abasirusiru abeeyita abagagga abatandise okusimba payini naye linda waali kwata omuliro kubanga nababuuzaako wano n'ekibuuzo ne mbagamba munkubire wano essimu ombulire eyo chemical gye bazikisizza omuliro ebe ya blue oba ebe ya red bagita batya mwenanga mutabusi maaso naye ng'obuuza jjajja wange nanga alina payini waffe tuli bagaggane n'otunula. It is called ammonia. But how much ammonia? Mwina ammonia yenkana ki? Jukira bwe bamugatta ne ammonium nitrite baba bagenze kukola bomu ziri ezetta bukamala. So we drop the ammonia, we have the nitrite mutaka. So what is that? Kiki kye tweyagaliza mu nsi yaffe. You learn this simple, n'obuntu buli simple nnyo, siraba lwaki mugamba bizibu. Byangu. Just know how the system works and bomb it. So ku basajja bano bwe tutunuulira nti America kye yakola nejja ne Europe ne bezza ebibira eno ebimu ne batakomaawo ne batuleetera teyitibwa Uganda Foresters eyitibwa National Forester National Environment Management. Why not Uganda? N'ogisanga mu ggwanga liri ne riri the same people, the same criminals. Okitegeera bebamu abaloginga out emiti ejebbeyi nga beefula abakuuma ebibira. Nagamba n'okubanga bakuuma ebibira, it is to control medicine, herbal medicine. Okukwatira mu kibira tobadde ogenze kusala miti bamusibe emyaka 7 so that you don't have access to our herbs eddagala lyaffe ly'ekinansi so that you may swallow their poisons by prescription. Eddagala lyabwe ly'ekizungu. But I told you even yesterday, if diet is wrong, European medicine is of no use. And if diet is right, still European medicine is of no use. So it is not of any use in your food chain or your healing chain. Black folks, those are truly one series so fast. Okay? Kati, what they do, basitula company ezo zonna, just go tunula ku Apple, tunula ku bintu bya, ne bazisitula zonna ne bazitwala mu China. Endala ne baziteeka mu Bangladesh. For example, what this man called Dati Didi Money, so-called Puff Daddy, that jackass, you know your company, there is some work, omusajja omujugu n'abagamba who took over the hip-hop industry, Gobaita Cohen, took the music away from the black folks. He's behind them, abega pumping, these guys have this. Yeah? So, companies ezizenga sini John, olaba bano nti tulaba logo za Lakers, they manufacture them in China. Robazi manufacturing mu China. China nekola first class zizigenda mu USA nejirita n'ebiki byonna. Lwaki? Because China ina population esinga obungi nawo bali akawumbi kamu n'obukadde 5. It means waliwo cheap labor. Ate mu America obadde ogenda kusasulira omukka gwa buli muntu akola mu company, so you reduce. So nekyesanga nga there was a great shift amakolero ne gagenda mu China. So gagenda mu China baba n'obutiba. What the Chinese did, ne bagenda mu gundi zaabwe zino ne bakola first class egenda mu America, second class egenda mu Nseri, third class bajja mu wuzi bangoye. If it's Mark Polo ba Polo, they reduce number ya threads oba wuzi ezirimu eno ne bakuleetera logo nga kweri naye nga wuzi teziwera. Kyovola ne bibanga biyulika. Ojjukira iPhone bwe yajjira
iPhone ku bukadde busatu bukadde bumeka eyaba China nga mitwalo 2 nenga bizo noga ma function kye kimu wabula durability bwe bwabanga obuzibu kati nga Africa agamba kasitamba nga China. So this thing chaletero kubanga there is shortage of jobs in the United States of America, and it happened to cause the credit crunch. Ne bayingira entalo sente nezitakoma omu system y'abantu, it went into people's pockets. The ones we call the neocons. So they had their neocon wet dreams. Okay? So their neocon wet dreams were fulfilled. Ne bajikuba ekigo wansi. So China netandika nefuuka nebanga the dynamo, the economic dynamo, it caused a great shift from the whites, it's going out to the yellows, the yellow people. Nebatandiko kubanja America webatyo, nebatandiko gira webatyo. So nebesanga nga US they are backing a treaties ezokendeza je tuita car emissions eza petrol consumption. Nekyesanga nga on the worldwide scale United States of America etwala ebitundu mu mwaka gwa 1990 ku pollution owensi nga yo yokka emu yali etekako 36.1%. Tuyingidde 2014 we twayingira 2014 kati tuli 2019 United States of America ekola 42.3% eza world pollution. Ekitegeera kyokka nga it contains 4% of the world's population. Eyina ebitundu bina ku 10 ku bya population y'abantu wabula ereta 41% eya pollution. Ne producing about 25% carbon dioxide emissions ezimu 25%. By comparison, Britain emitting just 3%. About the same time eya India chokange ina abantu 15 more people. Britain abantu belina obakubyamu emirundi egigenda nga mu 2 okwenkana India belina kuba abantu abali mu India basinga n'aba Africa obungi bali mu kawumbi kamu n'obukadde 3. Africa tuli mu kawumbi kamu kati tuyingidde n'obukadde 6. Okitegeera India bokka. So newesanga nga Britain efulumya mungi n'okusinga ate India ina abantu abangi. Kati no ogenda okusanga Africa muganda wange ngomanyi emission yaffe kwe tuli Africa yonna nga bojekenenya ngesangibwa eri ku 1.004%. Naye all those evil things ezokendeza abantu omuko omungi ki babiteeka kuffe. Kitegeeza ebyuma byabo bifulumya omukka mungi n'okusinga ffe ogwaffe gwe tussa oba carbon dioxide gwe tussa. So we have been the guardians of the planet for years. They have been the destroyers of the planets. These filthy entities. I will not add more to that book to Jachongerako, but you can drop the studio line. Amanyi studio line oyinza okuba mu dakika zino 5 ezisigalawo oba entini. You can give them the studio line for these last few minutes. 0753193260 oba 0753193260 kutujja okusobola okubanga tuyita, and you have to be brief nga tuyita mu nsonga ezo. So we have seen the real destroyer of our planet. The Africans are not responsible for anything about that. We have kept by the book, we have kept in the natural status tubadde ba guardians ababadde ba guardians ba planet yeno for some time. Naye people have really disappointed us nga buli kimu bavaayo ne babeera nga bakisiba ku ggwanga eryaffe. Kugambye studio line eri open. Okay. Okay, ku 0753193260 kwe tujja okubanga tujja twogera. Nja kuwako ku data omu we tulaba ku population eya world percentages amawanga ze gakola gano ne pollution ze gakola. We tulaba population eya world US nkugambye kola ebitundu kati 4.6%. Amawanga aga Europe agali mu EU, European Union, gakola 6.3% ku population yensi. China ekola 21%.
kati ogatta amawanga ga European Union, those are 28 countries, gali mawanga 28, n'ogatta states 50 eza USA, n'ogattako ne China, bakola population y'ensi ekola ebitundu 3.1 n'obutundu 9. Bw'otugenda economic wise, world economy, USA ekola economy ya now kati the shift yakyukira ddala, ekola ekyandibadde 30%, European countries aga European Union egakola 23%, ne tulabanga China ekola 28%. Ne twesanga mu emitinga ekiyitiddwa carbon dioxide, US etwalira ddala ebitundu 24, European Union netwala 14, China netwala 13, nebikola 51%. Kati ogattako zi India, gattako amawanga amalala, eyo yonna. Esebo Katumba Nchoto protocols ezo nagamba batandika dde okupakinga. Balina system bagita carbon offsetters purchase. Carbon offsetters purchase. Otambula ne carbon wo. Okitegedde? Ate kino olulagala lulina surface area nene, kitegeeza kigenda kusika omukka ogwo obutwa bukyuke. Esebo yeka 2. TV Africa, halo. Esebo nakweruma mpalo. Esebo. Tutandike ensi empya. Nagambe system tugiyita Clean Development Mechanism. CDM, Clean Development Mechanism. Je tuba tutandika. Ashe. Yes, oyabadde nakweruma mpalo, oli tubadde ne Katumba ewakiseka. Nakuga olaba emotoka yo gye bayita Beast, bagiteekamu oxygen. American president aba safe, waba muli aba in a different world, bateekamu oxygen owenjawulo, bamustowalinze bateekamu omusaayi liters 2 n'ebirala. These things are beginning to come, lwakuba mukyali eyo nga temuneetegereza ku nsonga zino on the carbon footprint scale. Era nkugambye tujja kuzimba ekiyitibwa Clean Development Mechanism ey'okubanga tu counter attacking these filthy and evil systems. Esimu baganda bange sijja kusobola zikwata endala, nja kuba nzijjako kubanga tugenda mu show y'amaaso ku lutimbe ewamu ne Kabuuka. Era Kabuuka ajja kuba ayingirawo mu studio essaawa yonna akwasaganye abantu baffe abalina ebitone mu kuzannya sinema ezikwata ku mwana wa Afrika. Era nga nkutegeeza tovaako n'ebirungi ebirala bijja. Obadde ne Grand Abbott Dawest Zulu ewamu ne producer wange Mbogo Mubiru. Ashe. Wherever you go,